ng'ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo byetegekera akalulu ka 2021 ate ebbugumu lyeyongedde mu kibiina kya Nuupu bwe kizzeemu okusunsula omulundi ogwokubiri abanaakikwatira bbendera mu bitundu ebitateekebwamu babaka. Ebitundu ebitateekebwamu babaka ba Paalamenti mulimu Lubaga North, Kawempe South, Kawempe North, Makindye Ssaabagabo ne Makindye West. Olwaleero abeegwanyiza ebifo bino bakedde ku kitebe kya Nuupu e Kamwokya okusoyebwa ebibuuzo okujjamu oyo agwanidde okwatira ekibiina kya Nuupu bendera. Kasibate Moses ngono ye mubaka wa Lubaga North ne Aji Abubeka Kawalya ngono ye speaker wa KCCA besimbye ku kifo ky'ekimu nga buli omu bwavudde mu kakiiko akasunsula na waganti agenda okuwewa Kaadi ya Lubaga North. Eddoboozi erisobola okwogera ensonga nga lyetengeredde, eddoboozi erirudde nga lirwanirira enkyukakyuka ze tugenda okutuukako, eddoboozi omu ku babaka mu Paalamenti abasinga okukola obulungi nga batembeeta ensonga z'abantu. Era akakiiko ne nkasaba fairness buli omu gy'asuubira ekozesebwe. Siyingira akalulu kugwa oba siyingira prosesi yonna kugwa. Era ng'omuntu azze abirivingira mu bulu buno obulijjo eno nga nzize ntambulira mu institutions, nze nkukakasa nti obubonero bwonna obw'okufuna tiketi ya NUP nabulabye dda. Olutalo luli wakati wa Muhammad Segirinya ne Kidandala Sulaimani nga ne bano balwanira Kaadi ya Kawempe North nga bano bategeezezza nga buli omu bwe yatutte dda Kaadi. Era ntuseeno basaba nti singa mbadde musamaga tubeere ffenna olunaku lulamba kubanga ne bye bambuuzizzaako so akubiddamu kwota yaabyo. Olw'ensonga nti bweyagala kumbuuza gwe imagine ng'omuntu eyakolera ekintu kino emyaka 2-5 ng'akola ekintu kyekimu singa omutuuzizzaawo okumubuuza yandibadde agamba biki. Olw'okuba nti Segirinya musajja wa nsonga nnyo baayagala yange bagireete nga big story kubanga tuyinza kuddira mwalimu abantu awo abaalimu abantu awo abaalimu onalebera oli musajja mugezi nnyo ne baana bakakiko k'ebyokulonda bagezi nnyo baga nti Segirinya ejje yokka ye tumulange yekka era munnange yange egenda kujja yokka. Kazibwe Bashiri ne Sembo Garoyi nabanno na buli omu abadde awanda muliro. So mbaddeyo bakulu nemba bulira bulungi obusobozi bwange era nga tebali kubuusabuusa nabo bennyini nyini babadde babulaba era nga babukkiririzamu. Ekisigadde tumanya abantu b'Ekawempe tugenda baleetera era mbabuulira mbawa amawulire agesanyu tubaleetera wiini yammwe eya NUP bannayuganda tubaleetera wiini. Nze nina okukkiriza mu institution ndi omu ku batestesi b'ekisinde kya People Power. Era ndowooza akakiiko kagenda kukola ekintu ekituufu tukawe omukisa tekanaatuwa nsonga lwaki tukabuusabuusa. Panga twadde ensonga naye as of now akikikwanze kakiririzaamu. Mu ngeri y'emu n'ababaka abalala omuli owa Makindye Ssaabagabo, Sempala Kigozi Sajja lya Beene, sako n'abalala abeegwaniza Makindye West boogedde bingi. Mu interview gye tuvaamu era nkakasa bulungi nnyo nti ndiyise kubanga byonna bye baagala bye baadde babuuza mbirina era nga nina obusobozi obwo. Kati okoma omu beﬁtting zisiina mutawaana kubanga ng'omusajja omusomesa economics ewali competition wali obulamu. So kakati batulonde Sempala nga bategedde nti Sempala yakola ki yasinga era yajja okukola. Nebaza bannange bonna abaze nange olwaleero okuneegattako ku petitioning electoral commission twagala ebintu bye tubadde tulwanyisa mu NRM bannange bikome mu NRM. Era nsuubira nga nsaba nti bakama baffe bonna e Kamwokya wano bagenda kukola ekisingako obulungi balangire Robert Mutebi ebukuya. Tusobodde okwogerako n'omwogezi w'ekibiina kya Nuupu Joel Ssenyonyi n'atutegeeza ensonga lwaki bazzeemu okusunsula mu bifo ebimu ate nga baali baamaliriza dda. Akakiiko akayitibwa Election Management Committee kamaliriza prosesi eyaabo abagenda tukwatira bendera mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo twatandika ne Central Region era results ne zifuluma. Naye ate mu kufuluma waliwo ensonga mu constituencies zaali 19. Ssenyonyi agambye nti olwaleero bajja kuba bamaze okufulumya enkalala zaabo abanaaba bayiseemu sako n'abo abaawaaba. Ekyebuuzibwa tewaabalukewo bulutalo mu bammiddwa Kaadi. Nicolas Ndugga, Delta TV, Amasukkulumu.